Muna Uganda munange, nkwaniriza nnyo obudde obufaanana konga buno. Ne nkwebaza olw'okukkiriza okutambula nga ne Kaus TV. Fo omulimu gw'otweyama omukulu gwa kutuusaako obubaka amawulire gonna amanyuvu. Naddala ago ge weetaaga okugenda amaaso n'okubanga mukwano gwange okenkukamuko. Yenze nannyini waaka muzzukulu wa Kasujja Kalu Suleiman akubuuzaako obudde obufaanana konga buno mu pulogulaamu yaffe eno egenda tutwalako mawanga ageebunaayira ng'ekiruubirirwa ekikulu kyakwagala kubanga twetegereza amawanga ag'enjawulo n'amawulire agaliyo butya bagagenda amaaso n'okubanga gaawuka wakati mu kuleeta ennyiike. Olunaku olwaleero tugenda kwolekera ku ggwanga erya Buyindi nga tulaba mu kitundu ekirinaanye Deli. Tulaba eggwanga ly'abantu abayita abadaliti naye bambi bano obulamu buwangaliramu tebuwoomesa nakabululu n'akamu n'akettondo nti kalibeere siga eddamu sikalibeere ebitongole ebikwasa by'amateeka. Abantu bano tugenda kulaba butya engeri gye baboolebwa. Naawe njagala okubemu akafaananyi, muli omwami n'omukyala mulina akaana kamu Mukama Katonda kaabo wadde ka myaka 9 ke kaana ak'obuwala ke ngenda okubanga nkwoleka. Maama atuuka okukatuma gy'akatumye kaleete ku mazzi emmanga okatono nnyaawo. Abasajja batyo bagenze maaso n'okubanga bakaleepinga, bamala okukaleepinga ne bakanyugunya ne bakatta. Bagenda okugezaako okugamba nti tuyite poliisi ejjeekwate abasajja bano. Abasajja kye bakoze kwabadde kwokya mwana. Ajjukira nti Buyindi bba enkola eyaabwe si bibi n'ebyaffe nti yafudde musime nyakunya tumuziike nno abo ewasinga babeera bwokya bwokya. Kati akaana bakaleepinze bakasse bakookezza. Okwekalakasa kungi naye nsabukkirize malugenda maaso n'okubanga mukwano gwange nkulaga bino byonna osobole okutegeera nti Kaus TV wali okubanga ekutuusa matwale gonna ag'eddunia. Tubeere nga tutunuulira ensonga zino era bw'otyo obeere nga mukwano gwange oziggwa ennyalwe. N'olwekyo nsabukkirize tugende maaso n'okusooka okubanga tutunuulira ekifo munda mu ggwanga erya Buyindi naddala embeera ku kominite z'abantu ab'enjawulo. Aba bagenda maaso n'okubanga bakaaba nga bagamba nti embeera nga bw'efaanana ebintu tebitambula bulungi ku ludda olw'abantu aba communities ez'enjawulo. Bino nno byankugamba bigoberedde mwana wa buwala yakwatiddwa gye buvuddeko. Okukwata sitegeeza to arrest but to rape, nti omwana ono yareepingiddwa. Oluvannyuma lw'okumureepinga basajja bakulu bano kye baakoze omwana ono baamusse, bamala okumutta ne bamukolako n'emikolo mu buwaze. Gy'ogenda maaso n'okulaba nti nno n'omubiri gwe bwe gutyo gwokebwa. Munda mu ggwanga erya Buyindi ekibadde kitambula ennaku zino kwe kwekalakasa kula amalungi ng'abantu bagezaako okulaba nga bawakanya bino byonna ebigenda mu maaso n'okukolebwa ku bakyala ssaako n'abaana ab'obuwala naddala ab'amawanga agaluwozibwa okuba kwegamba aga wansi ddala akale gayite nti agali inferior. Okwekalakasa kubadde kukyatambula mu lunaku olulala nga abantu bano bagamba nti omwana ono yali wa myaka 9 naye abasajja bakulu bano mu kibuga New Delhi okutuuka okugenda maaso n'okubanga bamukolako ebikolobero bino byonna nga tewali nakati ekibadde kyoleka nti poliisi efuddeyo mu kunoonyereza n'okwata abasajja bakulu bali kyekibadde kisinga okubanga kibaluma. Newankubadde nti olwaleero ky'olina okumanya nti bano baamaze ne bakwatibwa naye era abantu ba bulijjo bakyalimu okubuusabuusa kubanga bagamba n'okubakwata kyagoberedde bantu kwebeereramu nnyo abantu ne batondawo okugamba obutali bumativu obw'ekika ekya waggulu. Poliisi n'eryoka ekikola mu ngeri ya kale kale katubakwate naye nga bagamba nti era gye binaggwera obwenkanya buyinza obutalabikako. Abazadde abazaala omwana ono w'obuwala bagamba nti waliwo munnaddiini omu omubuulizi mu Bahindu wamu n'abasajja abalala bali basatu be bantu banwa bana. Bana abasajja abasatu n'omubuulizi Priste Muhindu ye w'okuna nti be baagenda maaso n'okubanga bambi bataayiza akaana kano ka myaka 9. Imagine myaka 9 ne batuuka okugenda maaso n'okubanga bakatuusaako kino. Omwana ono baali bamutumye kunona mazzi eri mu kifo ekimu kwegamba nga gye batera okubanga bookera ababeera bafudde. Omanye Buyindi tebafaananako ng'eno nti eno twamanyira nti omuntu wafa nga musimentaana nga mumuteeka mu ttaka nga mumuziika nga muvaayo. Buyindi munnange okusinga bwokya bwokya akasitoomala okubanga gukikasiddwa nti n'ofudde nga bakola nteekateeka ez'okubanga bakwokya. Kati no ne wano omwana eno gye baamutuma amazzi wammanga era ye walina ekifo kino kibookezaamu abantu. Kaakati kirowoozebwa nti Priste ono ne basajja bano boolyawo abasatu bayinza okubanga baali bava mu kifo ekyo olw'ensonga ezitannaba kumanyika. Kati gye basanga akaana kakkiridde bamagamaga
tewali abalaba kalikoka ne bamanya nti mission yabwe esobola kubanga bweti etambula bulungi. Mama w'omwana ono agamba nti geti ezikuyingiza mu kifo kino abasajja bano baziggala. Mukumalo kubanga bwe batyo baziggadde, omwana ono baatuuka okumutiisatiisa. Baatuuka okubanga bamutiisatiisa. Mukumutiisatiisa kazi katuka myaka 9 ate nga kanaakola ki? Kukakwata mimwa akaana katuusaako kw'eggamba ekikolobero ekyokkatunuza mu mbuga ya Sitaani ne bakakwakulako ekya Julaina. Maama bamutegeeza ebigambo ebifaananako nga bino. Bw'amala okubitegeera n'adduka emisinde agende ataasa omwana era mu kudduka ng'alina n'abamuwerekerako. Bagenda okutuuka ku kifo kino gye bookera abantu ng'ekyamazima omwana ono yaliyo era ng'omwana ono baali bamaze n'okubanga bamutta. Oluvannyuma lwa kino maama agezaako ayingire mu kageeti akakuyingiza mu kifo kino kubanga waliwo ekikomera. Maama baamugamba nti naawe tujja kubanga tukutta senga ogezaako okutulemesa omwana ono okumwokya. Era kati poliisi munnange oluvannyuma ennyo ng'abantu batonzeewo embeera eyoleka obutali bumativu olw'ebikolobero ebyongedde otuusibwa ku baana ab'obuwala ssaako n'abakyala, poliisi yamaze n'egamba nti baguddewo dda omusango ku basajja bano. Era nga kigambibwa nti poliisi ekakasizza nti n'okwatibwa baakwatiddwa dda. Abazadde abazaala omwana ono w'obuwala njagala wano ogoberera otegeere kibayita ennaku eri mu duniya. Abazadde b'omwana ono ow'obuwala badaliti. Abadaliti abantu bano bali munda mu ggwanga lya Buyindi naye boogerwako okubanga kweggamba be bamu ku bantu abasemberayo ddala. Kyempita okusembayo nti abantu abayisibwamu ennyo amaaso abadaliti abo. In fact abadaliti bano basinga kumanyibwa mu Buyindi ng'obulamu bwabwe buwangaala lwa kusabiriza era bangi balabwako nnyo. Gw'ayinza okubanga otegeere waffe Kampala Uganda ng'omanyi omuzikiti gwe tuyita ogw'omu kisenyi, omuzikiti guno ogw'Abasomali. Kale katugambe nti ogwa kukuba eryo erigenda ku lubiri, omuzikiti ogwo ndowooza bagutegeera obulungi mugutegeera ogwa tawhidi. Tuyina bamaama b'eggwanga bangi ne bannyinaffe babeera awo ebbanga lyonna kulinda abazira kisa, olyamuweeyo olukumi, olyamuweeyo ekyokulya bwe bityo. Kati bo obulamu bwe buwangala bwe butyo abakyala abo bwe nkugambye ku muzikiti ogwo ogwa tawhid waneno mu kisenyi e Kampala. Kati abantu abo nga w'obalaba ne bateega abayise basobole okubanga babajjako kyonna kye basobola okubasuuza. Ne bano abadaliti munda mu ggwanga erya Buyindi obuwangazi bwabwe butambula bwe butyo. Batera nnyo okubeera wabweru w'emizikiti naddala egy'abasiraamu abasuufi ne bawangaalirawo. Kati bano abasiraamu olw'okuba nti basajja battu bantu baakuwaaja nnyo bantu baakusaddaaka, kale batyo bagenda maaso n'okubanga bakikola nabo tebeetamwa era omulimu gw'okugabirira bano abadaliti bagukola nnyo. Nti n'emizikiti gy'abasiraamu egyo giri nnyo naddala ku bifo ebirinaanye kugamba ebifo bino gye bookera abantu. Kati bw'ogenda mu Nangal area, Nangal kifo kiri kumpi n'ekitundu kya New Delhi. Kati awaliwo abasuufi bangi n'emizikiti gyabwe, so n'abadaliti bangi nnyo abawangalira mu kifo ekyo. Kati abazadde bano be nkugambye baali bava mu bantu abo abadaliti, kitegeeza nti si ye famire eri ennungi ennyo ekiryawo, si be babadde abalungi ennyo ekiryawo. Ate nga mungulaba olw'okuba nti mu Buyindi n'ebyokuzaalazaala si bya amaanyi nnyo, ono ye mwana yekka bano abazadde abadaliti gwe babadde naye. Nkugambye mwana abadde wa myaka 9 ye mwana yekka gwe balina, tebalina mwana mulala yenna nti bamulenzi bamuwala mulala. Kitegeeza nti abaddenga katika kibiriiti ke balina kokka era bwe kakolozeddwa ne kagenda tebalina kati mwana yenna. So nkulaga obulumi abazadde bano bwe balimu olwaleero, famire enjavu bo bennyini otegedde eggwanga lyabwe batwalibwa okubanga bali inferior nnyo. Therefore nga n'omuntu yenna mu Buyindi bwazza omusango ku bantu abafaananako nga bano aguzza n'okugulu awanise kubanga aba kugamba banisuubidde ne nti ate ani agenda okumpaabira omudaliti neyawaabira omuntu. Omudaliti alina obusobozi okuntwala ku poliisi, nze mpoze n'omudaliti mu kkooti. So nti baabwe abadaliti bano ne babeera nga kugamba bayisibwa mu mbeera ya kuyisibwa mu maaso. Yenna ayagala okujooga anoonya badaliti, bw'atyo munnange n'ajooga. Kale nno maama owaakaana kano ak'obuwala ak'emyaka 9 akareepingiddwa oluvannyuma ne kattibwa agamba nti kituufu
omwana oyo okuva waka we tusula ku kayumba kafe mita azi simpitirivu nnyo okutuuka amazago weganonebwa kati nabadde mutumye nga nkimanyi ku myaka gy'omwenda atagenda kutambula distance mpanvu ogenda okuleeta amaze. When she didn't return for over an hour, nyendo kulaba esawa nambe isewu omwana ono takomawo. Mama yatunyumiza bino. Mwana myaka mwende ya mutumye, mutufu mita zintono. Obo subira nti eddakiika satu zimu maro kutuuka jajja amazzi naase n'amazzi mu ddakiika nnya n'abeeranga akomye waka. So nti kyonna kye kiri wandisuubidde nti eddakiika nga kkumi zimala omwana ono ogenda okufuna amazzi n'agaleeta ewaka. Naye maama agamba nti ngenda okulaba wayiseewo essaawa nnamba omwana simulaba. I went searching for her. Ne ngamba waye ka ngende ntandika okunoonya omwana wange. At the crematorium, bwe natuuka ku kifo eno gye bookera abantu, I found her lying on the ground. Omwana wange ngendo mulengera, babu we kanyabu myaka mwenda, kagalamidde wansi kutakao. Her lips were blue, there was blood under her nose, she had bruises on her hands and the arms and her clothes were wet. Omwana ono ngendo okulaba, nga ekyamazima emimwaje jiringanga buruburu. Omwana ono ngenda okulaba nga alina omusaayi ogumuvuddemu mu nnyindo. Omwana ono yali alina enkwagulo ku mikono gye, nga alina enkwagulo akwegamba ne ku ngalo ze, n'engoye ze zaali zonna nga zibisiwadde. Era maama ono agamba nti ono munnaddiini ye Kristo gw'otwogerako, n'abasajja bali abasatu baagamba maama. Kati mama yatunyumiza nti munnaddiini oyo ssaako n'abasajja bali abasatu bangamba bino tugezaako biyingiza mu poliisi. Kkiriza nti Mukama Katonda akugeredde omwana agenze kyekyo kyekyo kigumire tugezaako yita poliisi. Era bano bangamba nti nti senga nali ngezaako nengenda maaso n'okubanga oba oliawo nnemerako nali njafuna obuzibu. Wabula munnaddiini n'abasajja bano abasatu wakati mukungaana okuyita poliisi baamala ne bangamba nti ffe tugenda kuyambako maama ogenda gaggawala otya. Abasajja bangamba bagenda kukola enteekateeka ez'okulaba nga batwala omubiri gw'omwana wange ono basobole okuba nga akwegamba oboolyawo bagutwala okugweka ebijja. Era bajja kujjamu n'ebitundu by'omwana ono bitundibwe maama ayinza okufunayo ka ssente. Era maama ono agenda okumaliriza nga byonna bye bamugamba awulira abasajja abajoboja obujoboja. Era omukyala agamba they shut the gates to prevent me from leaving. Wano wennyini we nnali olw'okuba baali bategedde nti sikyategeera ku kyendaba ku mwana wange baamanya byonna bye baŋŋambye tebikola makulu era ne bamanya nti kati ŋŋenda kuyita poliisi. Bwe mbanga agezaako fuluma ekifo kino abasajja baggala geeti ne baŋŋamba tolina gy'olaga era tebaakoma ku ekyo bantiisatiisa. Ne baŋŋamba nti senga nnemerako nange basobola okuntuusa ku ekyo kye batuusiza ku mwana wange. And even offered to bribe me. Baali bagezezzaako n'okubanga bantegeeza munnaddiini n'abasajja abasatu nti bwe kiba kyogya mu miro tebalina buzibu basobola okumpayo kitu kidogo ne nsobola okusirika bwe ntyo nno mbeere ng'ekintu ekyo nkivaako. Maama bino byonna nkugambye abitunyumiza. Kaakati twagala okwebuuza taata ali ludda wa? Taata owakaana kano tumufuna oluvannyuma era naye n'agamba nti mu kiseera bino byonna we byaliwo omwana we awambiddwa arepingiddwa atiddwa yali ne bannakyalo abalala 15. Bannakyalo bano be yali nabo nti be baali balina kugamba enkiiko ze baali baddukanyiza ku kyalo nga balina bateesaako nga bannakyalo. Naye amawulire gamusanga eyo nti wategedde ekituuse ku mwana wo era bw'atyo taata agamba n'akwatagana ne bano bannakyalo 15 ne bava mu byonna bye baaliko ne boolekera ekifo kiri omwana eri gye baamuttidde gye bookera abafu. Taata naye agamba ŋŋenda okutuuka byanzigwako ekyamazima nasanga omubiri gwa muwala wange nga gumaze kyenkana n'okuba nga gwokebwa nti abasajja bali baakola enteekateeka ez'amangu okulaba nga bookya omubiri gw'omwana wange. Osobola okuba nga weebuuza
bamukutte, bamuse, lwaki bapapiriza okumwokya? Okwo nno kubeera kubuza bujulizi. Kubanga kati baali bategedde nti osobola okubawa eggambo n'ogamba owaayo oba omusota omwana gumulumye omwana n'afa, naye kiba kitegeeza nti balina okumutwala mu ddwaliro bamukebere balabe. Mu kunoonya ekivuddeko omwana ono okubanga bw'ati afa, baali basobola okutegeera nti aa omwana bwe tumwekebejjeza atuusiddwako obaoliawo ogw'obulisamaanyi. Kati ky'ova olaba nti abasajja bano baalwanye nnyo okulaba nga babuza obujulizi bw'oky' omulambo gw'omwana, ekyo nakyo kive mu ddiiro. Kayitaata agamba nti we yatuukira nga omubiri gw'omwana we akyenkana ekyamazima nga guwedde okwokebwa. Era bannakyalo bagamba bo bennyini tebaalinda taata kubanga baamulaba byali bimuweddeko, ne bayambako bo nga bannakyalo okuyita poliisi. Era poliisi bw'emala okugenda maaso n'okubanga kugamba bw'eti etuuse, baatandika okubanga omubiri gw'omwana ono ogwali gukyajja nga gukyatuntumuka omuliro. Poliisi yazikiza omuliro ogwo ng'eguyiwako amazzi. Baamala okuguyiwako amazzi, fine, omuliro guzikidde ku mwana, but could only retrieve her legs. Kye baali basobola kyokka okufuna mu kiseera ekyo bye bigere by'omwana ebyali tebinnaba kubanga bijja. Byali tebinnaba kubanga bijja nnyo. Era kati nga poliisi egamba nti nti post mortem baali bateekeddwa okugikola to confirm rape, okakasa nti omwana ono yabadde arepingiddwa. Wabula poliisi egamba nti naye bwe tumaze okubanga tulabye amagulu g'omwana, fine, gabaddeko engeri y'enkwagulo, naye amagulu tolina bw'ogenda gasinziirako kukakasa nti eno yabadde rape. Tosobola okukakasa kye bayita rape ng'ekyamazima ebifo byennyini ebikoleddwako ekikolobero ekyo byo byennyini nga byebikukakasa ekyo. So kati bw'etyo poliisi netegeeza abazadde, poliisi netegeeza bannakyalo, wakati mu kubakubira sore tetusobola kugenda wala na kusaba kye bayita post mortem, kubanga embeera yonna yeeyoleka. Buli kimu kyonna kyeyoleka bulungi nnyo nti omwana yayidde, tetulina we tusobola kutandikira kukola post mortem ekakasa kukwatibwa kwa mwana ono. Omu ku bakungu mu poliisi mu kitundu kino agamba nti nga basinziira ku mawulire ge baafunye okuva ku bazadde, a case of gang rape, murder and forced cremation have been registered against the accused. Nti beesigamye kugamba ku report eyaleeteddwa oba ku statement yakoleddwa abazadde, ne balyoka bagamba nti kale katutuume omusango guno nti gubaddemu okukwata, gubaddemu okutta, gubaddemu okwokya mu ngeri y'obuwaze okwagala okubanga babuza obaoliawo obujulizi. Kaakati kino nno mukwano gwange kyekigenze mu maaso olwaleero okubanga kitonzewo kwegamba embeera eyakasandali ddala. Bannansi b'eggwanga erya Buyindi naddala abakyala bano nga bagezaako okulaba nti bayisaamu amaloboozi gaabwe nga bagamba ekimala kimala, tetusobola kuwangalira mu nsi tefa ku bakyala, wabula nga buli kaseera babeere bakyala, babeere baana ba buwala abatuusibwako obaoliawo embeera etakkirizika. Kaakati ojja kwesanga nti n'omwaka ogwayita 2020 waaliwo era embeera efaananaku bw'etyo. It was a gang rape, kye tuyita gang rape. Tabeera musajja omu, bayinza okuba ababiri, abasatu, abana, abataano, mukaaga, ne beekakaatika ku mwana w'obuwala omu. Ne bajja oli n'avaako n'omulala najjawo we naawe nange mumpeemu, bwe bityo ekyo kye tuyita gang rape. Nti omwaka ogwayita twafuna omwana era w'obuwala eyakwatibwa mu mbeera bw'etyo abasajja abasoba mu omu. Oluvannyuma ne bamala ne bamutta, naye omwana ono w'obuwala naye yali mu myaka 16-17 nga mudaliti. Abantu bano nkugambye batuusibwako nnyo ebikolobero olwa kilasi yaabwe mwe bagwa. Nti e Buyindi gwe tosobola kugamba na kweyanjula nti nze ndi mudaliti, gwe mwennyini kwegamba obanga eyeyisizzamu amaaso, kubanga abadaliti batwalibwa okubanga be basembereyo ddala okubeera aba wansi. Y'ensonga lwaki nkugambye nti bano ababatuusako ebikolobero ebifaananako nga bino, oli amutuusako ekikolobero ng'omutima gwe ekyamazibwa mukakafu ate banandoopa luddawo, omudaliti nawo yaawaaba kubanga babamanyi nti ekyamazima kiraasi mu bagwa yeeyo yeeyo ateyina wonna w'esobola kubanga ekutuusa. Kati n'ono omwana w'obuwala omwaka ogwayita 2020 bw'atyo bwe yakwatibwa abasajja baali bana. Abana abasajja baakwata omwana ono mu ttani bagita Hazras, eyo gye baamukwatira mu mambuka ga state emanyiddwa nga ya Uttar Pradesh
ne basobola kubanga bamutuusako mukwano gwange ekikolobero kino. Kino ne kyatuusibwa kwono omwana omudaliti era nakyo kyaviirako amawanga mu nsi yonna okuvaayo ne gabeera nga gavumirira ebikolobero ebyeyongedde mu nsi ya Buyindi, naye nga tebalaba kyonna akwegamba gavumenti ya Buyindi ekulemberwa musajja mukulu okubaako kyonna kye bakola okutaasa communities ez'abantu abajonyesebwa mu mbeera efaananako bw'etyo. Ku mulundi ogwono kye kyaliwo, wano nga bwe nkugambye nti bano abasajja kaana myaka 9 baakakutte ne bakatta ne bakutondawo embeera ey'obukake ey'okukookya. Kati ate ku mulundi ogw'omwaka 2022 abana abasajja be nkugambye okuva mu tawuni Hathras bwe baamala okukwata omwana ono w'obuwala ne bamureepinga ne bamutta. Oluvannyuma lw'okumutta ate poliisi ye yamwokya forcibly awataali kuteesa n'abazadde awataali gamba nti oboolyawo tusooke tukole postmortem okakasa ofuna obujulizi nti omwana ono areepingiddwa, wabula poliisi yakyekolera n'emwokya. Abazadde baakanda gamba nti bannange twetaaga omulambo gw'omwana waffe tusooke tugulabeko, poliisi negamba wacha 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 maneno yako, so ne babeera ng'omwana ono baamwokya. Era bagenda okumaliriza kyazuulwa nti bana basajja aba upper caste class be bagenda maaso n'okubanga kwegamba bakolagana ne poliisi eno. Nkugambye nti poliisi kasita ogitegeeza nti ekituufu kino kibaddewo naye kibadde ku mudaliti, bamanyi teri mudaliti awaaba musango n'agusinga tekiriiyo. Ky'ovalaba nti poliisi bagiriisa nayo nekkiriza n'erya kitu kikubwa ne basobola okubanga bakola kye balina okukola. Kati weesanga nti abadaliti bano benkugambye mu nsi ya Buyindi nga bwe nkulaze nti baklaasi etwalibwa okuba eya wansi ddala, bano ne bw'oba otuuse mu Bahindu hayarake yaabwe nga bw'etambula, ono mudaliti gwe bagenda maaso n'okusookesa ddala wansi. Asso nti mu bannansi b'eggwanga erya Buyindi abasinga okubanga kwegamba bali bubi ddala, bano abadaliti be bagenda maaso n'okubanga basoosowazibwa, munnange kulisiti bw'oba oli wa kugimanya. Kati embeera bwetu bw'efaanana, naye ng'ojja kwesanga nti bangi ku badaliti nkugambye baavu, n'ate bwe njogera abadaliti bangi manya balinga obukadde miliyoni 200. Kubanga wenna gamba abadaliti nkusomedde ekyokulabirako ekyawa ne Kampala Uganda ku muziki gwa tawhidi erimu wa Somali, naye nkulaga abo abantu boolabawo naddala abakyala abasabiriza babeera ku kkubo babeera ku muzikiti b'obulamu bwabwe buwangaalira ku kusabiriza begging. Kati saagala otwale kifaananyi ekyo olowooze nti batono nga boolaba bano abali e Kampala. E Buyindi nkugambye abadaliti abali obukadde 100,000,000, manya Buyindi eri mu bantu billions ez'abantu bali mu buhumbi, naye abadaliti bali obukadde 200,000, naye nga abasinga obungi nkugambye nti ekyamazima abaavu nnyo bannaku. Amateeka mu ssemateeka w'eggwanga lya Buyindi gagenda maaso n'okubanga gateekebwa n'ekiruubirirwa eky'okuprotectinga kwegamba obulamu bw'abantu bano, naye newankubadde weegali ekyamazima they continue to be subject to daily discrimination from the upper caskets. Betuita upper caskets beba abantu abeetwala okuba ku ddaala erya waggulu, akugamba ne bagamba nti abo saagala nnyo kukozesa muwanga gawa ne waffe e Kampala, naye nga b'osobola okiraba mu communities zonna nti mubaamu abantu buli omu ng'obakkiriza n'ogamba nti owaayi abowe batyo abowe batyo, ne wabazze kusaba mulimu munnange osooka ku protectinga mulimu gwo olyoka ogambe nti owaayo no mumma omulimu obamuwa. Kati mu Buyindi abo bo bwe batyo bafaanana, nkugambye amateeka mu ssemateeka bagateekamu agagezaako okuprotectinga abantu bano, naye tebigobererwa tebigobererwa era baboolebwa nnyo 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 to the extent nti n'abo abali mu buyinza keebere poliisi y'eggwanga lya Buyindi naye era ogiraba nti omusajja katugeze osi ali ku police station ali awo alinda abaleeta kese zaabwe, bw'ojja ng'oli mudaliti ne bw'aba kwegamba akuwadde obudde akuwulirize agamba yogera ngena ali ku simu yaseereza kubanga akimanyi nti gwazze okuleeta omusango tosobola kuguwangula gw'omudaliti ani gw'owaabira ne bakkiriza nti gw'osinze omusango. So kati kyekyo bwe tudda ku bakyala abadaliti bano bo akugamba ate kugamba obuyinike bw'obwavu ate ku bo kiri wala nnyo, kubanga abasajja bo kale kale asobola n'okusaba omulimu n'agufuna, naye bw'okiba nga kitegeeza mukyala bakutwala gw'owa bisiraani, omukyala gw'otukubisa laddu, omukyala gw'onyiza bakatonda, omukyala gw'obuli kimu naddala omudaliti.
naddala omudaliti kati be bantu abo benkubulidde munnange na kati babuwe abayina bawala baabwe abareepingibwa enkya n'eggulo nga babareepinga bakimanyi bulungi ati balina yonna gye bagenda kuwawaabirwa ebikumi n'ebikumi by'abantu abeekalakasa n'okusingira ddala abakyala tubalabyeko wabweru wa Nangal. Nangali nkugambye wanawali ekifo webookera ababeera bafudde mu nsi ya Buyindi mu kitundu ekirinanye Ddere. Kati abakyala beekozeemu omulimu baabwe basobole okubanga beekalakaasa nga bagezaako okudimandinga death penalty for their choice. Nti abasajja abo abaakwatiddwa abaakutta akaana kaabwe kano ak'emyaka omwenda lwakiri bateekebwe kalabba. Naye manya nti nankubadde bano bali mu kwekalakaasa nga badimandinga death penalty weebwe bano abareepinze muwala waabwe. Bino abategeera obulungi Buyindi bagamba bamala bya mubulago biyita ebiseera lwaki okwekalakaasa kwabwe tekuyina meaning yonna. Apolisi esobola okubaleka ne beekalakaasa naye nga bakimanyi nti okwekalakaasa kwabwe tekugenda kuvaamu makulu tewali ali concerned beekalakaase batuuyane bakowe baddeeka beebake. Bino bye badimandinga mbu death penalty kwaba abatuuse okukwatakana kaabwe ebyo na polisi nkugambye nayo yennyini kugamba ekiraba nga bano abamala ebiseera. Nti omusajja bw'ati okuli ne munnaddiini Priest Muhindu mbu yakutta akaana yalepinza akaana akabadaliti nti bamuteke kalabba kubanga yalepinza omudaliti ekibalabira ddala nga kivumu tekiriiyo. Ye kiwulirwa kitya nti gundi bamutadde kalabba kubanga repinga omudaliti asoba abwe nti be bantu famire zetwogerako abawangalira mu mbeera efaanana okubanga kwegamba bambise ennungi. Bano tebaakumye ku ekyo naye baasabye nti n'abapoliisi mu kitundu kino eky'Enangal abo abali ku police station nabo bagende basuna okubeera suspended basooke bawummuzibwe nga bagamba nti balina ekkobaane eddene nnyo mu bino byonna ebigenda mu maaso n'okubanga bikolebwa. Naye ng'ekirala kibasoosowazza bagamba poliisi eno yakoze ki? Harassing the victim's family. Mama ne tata abooluganda bakona ab'emikwano bwe baagezezzaako okugenda ku poliisi eno okusobola okulaba nga baloopayo ensonga zaabwe bwe baagenze okutegeeza nti bannange bwino wuuno poliisi yabaddeko ABCD kyekiri kyenkugambye nti omudaali ki ogenda ku poliisi taata. Kati bagamba abapoliisi batuuse okubagamba nti mugira mulindira wabweru awo tujja bayita abajja nga be bagenda ne bawaaba emisango ne bagenda bano babakuumidde wabweru. Kati we bagezezzaako okujja okubanga bambi bacomplaining nti ne bannange akasana katuokera ebweru mwatukuumidde wabweru abajja mubakolako ne bagenda ffe kiki? Abapoliisi babatunuzaamu omu ne bagamba mmwe mwagala kuzaala wa poliisi mwagala kuzaala poliisi ya Buyindi mudde wali eri kugamba ebyo bibagezaako okubanga no basaba nti n'abapoliisi abali awo nnyini Nangal nabo basooke bawummuzibwe olw'ekyo kye bakoze ekyokgezaako okulaba nga famire y'abantu famire ey'omwana ono bambi eyakwatiddwa nattibwa olw'okuba nti babajonyesezza. Chief Minister w'ekitundu kino bamuyita Arvind Kajriwal atenga y'omu ku senior leaders mu kibiina ekyebyobufuzi kya Opposition Congress Party kuliko Rahul Gandhi basobodde okukyalira ku famire munnange famire ey'omwana ono era ne bamusuubiza nga bagenda okubayambako okulaba nga bafuna obwenkanya kale nno ekyo ne kibazzaamu okamaanyi. Abeekalakaasi batuuse n'okugenda ne bookya ekifaananyi ekya Ssaabaminisita wa Buyindi Narendra Modi. Ssaabaminisita wa Buyindi Narendra Modi bamulanga okubanga tayina kyakozeewo ku protecting abantu abakomunity efaananako ng'eyo era nga bagamba kale newankubadde nga tayina kyakoze kinene teyandibadde yaasiriko obusirisi ku kino nga bagamba not even condemning the crime. Omukulembeze n'atavaayo ku mawulire gano agasasamazza era agasasiwazza yadde okugamba nti kakole statement evumirira kwe kwata ekifaananyi ekya Ssaabaminisita wa Buyindi Narendra Modi nakyo ne batandika okiteekera omuliro. Ennaku ezivuddeko emabega bangi ku bantu bano abadaliti nkugambye nti beegasse nnyo oba beenyigidde mu kwekalakaasa era nga n'abamu ku abo abagezaako okubanga baboogerera wamu n'okulya ku ddembe lyabwe batuuse n'okukozesa social media ogezaako okubanga boleka munnange obutali bumativu era kati abamu batuuse okubanga bakiyita nti obukyayi eri eggwanga seggwanga lye bayita erya India as a country naye a tribe nti buno bukyayi eri a tribe emu bana badaliti
kubanga priest ono bagamba yava mu upper caste yabali ababrahimin kati olw'okuba nti bantu bava mu ggwanga okugamba bano ba priest eritwalibwa okuba nti be bamu kwabo ab'oku ntiko ab'omuwenda ab'ebbeeyi nti bo bagende nga bugenzi bwe batyo n'okubanga balya butaala oluvannyuma lw'okubanga bakola ebikolobero okuva omwaka 2012 ganga rape kye nayise ekisinde eky'okkwata omukyala naye nga muli abasajja bangi nti bibadde byeyongedde nnyo okuva 2012 bakwata omwana ne bamutta oluvannyuma ne bamutuusaako ebirala 2012 ekyaliwo kwali ku repinga mwana wa buwala ne bamaliriza nga bamusse omwana ono w'obuwala baamurepingira ku bbaasi bali mu bbaasi etambula mu kibuga Delhi ne bakarepinga ne bakatuusirako byonna oluvannyuma ne bakatta naye nga bali mu bbaasi bbaasi zino zetwogerako ne wano e Kampala ndowoozira mutera okuziraba bbaasi ng'ekubyeko bugule abatuula batudde abayimiridde bayimiridde nga bakutte waggulu eno kugamba ku bikendo ebibeera waggulu kati mu mbeera yabatudde batudde abayimiridde bayimiridde kano akaana ak'obuwala baabuwe mwe batyo myaka bwe bakakwatira mu kirindi awo kali awo ne bw'owoggana teri awulira n'abawulidde tebalina buzibu kubanga gwe gubarepinga si gwe ava mu community egenda maaso n'okuteekebwamu ekitiibwa kati ekyo ekyaliwo 2012 akyaviirako okwekalakasa kwali kuzito nnyo inifakti ne kituuka n'okukyusisa amateeka agagobererwa mu kuvunaana abo barepists abakwata abakazi n'abaana ab'obuwala naye nga batugamba nti okuva ku olwo yadde amateeka gakyusibwamu gabeere makakali eri abo abakwata abakyala tewali kyamaanyi kyalagiddwa nti oli yakutta omwana w'obuwala bamutadde kalabba nti oba ono bamusibye mayisa tebinnaba kubeerawo bwe tunuulira figures gye buvuddeo katono nnyo kyoleka nti buli mwezi abaana abakwatibwa oba abakyala abarepingibwa omuwendo gweyongedde naye nga batugamba nti mu bantu abarepingibwa obala omu babiri basatu owokunaabeera mwana barepinga abakyala nnyo naye ku banna ababeera barepingiddwa omu abeera mwana ate nga tanneetuuka imagine kano kabadde ka myaka mwenda aso kati batugamba nti ate cases buli kaseera zeeyongera kweyongera bweyongezi waggulu so kati embeera bwetyo bwefaanana n'embeera batugamba nti emirundi egisinga obungi bano ba rapists abakikola ku baana ab'obuwala munnange the victims no the perpetrators ababeera bakwatiddwa emirundi mingi babeera bamanyi bano ababakwase nti oyo musajja mumanyi waawali eri mu koona yankutte byebyo nno mukwano gwange okusinira ku mawulire nga bwe twongere okubanga tugafuna okuvaako mu ggwanga erya Buyindi so nti mukwano gwange embeera bwetu bwegenda maaso n'okubanga efaanana sigaana amawulire tulina mangi mu nsi ge twetaaga okugenda maaso n'okubanga twetegereza naye ati waliwo agamu ge tuwa enkizo ne tugamba nti nedda weyinza okubanga okyekabyakabya olabanga obulamu bw'owangaliramu oba oliawo nti nno bwe businga okuba obubi tuba twagala sometimes okusigira ekifaananyi n'otegera nti abantu abayayaana ababuyaana abaziirana bayinza okubanga mukwano gwange bawera njala okwebaza okuba nti obadde mulabi mulungi wa Kaus TV okuva gye twatandikidde paka obudde obufaananako nga buno nkwagaliza obulamu obulungi.